Obudde mubulaba bugenze. Dokita, kwatiriramu. Nja kusaba buli mubaka yeyanjula erinnya, ekitundu kyavaamu, tuve ku stage. Dokita, kwatiriramu. Honorable Kasira. Yo, weebale kulwanirira ddembe lya nsi. Abalala we bagenda ebweru okusaka ebisiyaga, gye naaba alwanirira ffe abantu ba bulijjo, abantu ab'owansi. N'abavubuka, kubanga ffe abakulembeze abaki obukulembeze obulungi bwe bwetegese. General Kainerugaba yetegese bulungi, entalo zonna azirwanye. Kainerugaba abeewo. Okubategeeza era nti General oyo y'omu ku basirikale President Museveni be yampa okulabirira, nze minisita wa defense. Naye mbategeeza nti General wampisa nnyo nnyo, n'omukyala bantu balungi nnyo, era nammwe mwebale kubaagala. Njagala okubaagaliza olunaku olungi, mwebale byonna. Siina gwe nja kuleka kwebaza, naye mwenna abantu ba Katonda bazze wano, mwebale okutuweesa ekitiibwa. Mbakakasa nti buli kimu kyonna tukikutte, tujja kukitambuza bulungi era tujja kubeerawo mwena. Mutabani MK n'omukyala mumulabiranga ddala. Masaka, Masaka ekola statement nene mu byobufuzi bya Uganda, era bannaffe ababadde balowooza nti banaakwatako kaakati ndowooza kabajjuutuse. Empologoma envubuka bategedde amaanyi gaayo. Kulukuta, seleketa, kulukuta ninga halekaleba. Nina amaani, noza kwikiriza ngu nyina amaani. Nina amaani, noza kukakasa ngu nyina amaani.